Wali yamuwa ku sente? Oba teyafuna oba teyafunayo, gwe yagukola ki? Omanyi bino ebintu by'okuyamba, nze kunze sitera nnyo okwagala kudda ku side ya kusekerera ayamba, kubanga buli muntu yenna, omanyi nali ndi ku social media nendaba gayo no wa Monitor. Edgar. Edgar, nga bali mumusondera. Kati anybody is a candidate of okukeerako olunaku ngaakola ki? Ng'asonda ebbuwa. Kakati kyova olaba nti ebimu tubeera na forced ayagala okumusondera nga tagwanidde kusondera, omu osirika nogamba, "Okay, kireke, kireke kiyite." Oba mwewa nnyo olumu emirimu. Nsereko is that person. Yes, ayinamu entalo ezize, and by the way, politics si wa abaana bato. Wenyiga ne wotajja. Politics, tusonseka gagambo mu bigambo byange. Politics bw'oba okirina, waliwo akyetaaga. Kakati mwe ekibalemye okukkiriza Olina kyasi ekikozesa. Kakati Kyagulanyi okirina, twabadde nsaba ssebo okkirize nti waliwo abakyagala, era tewali agenda kusiigirira kazigo lwakuba nti gwakirina. Tukikulekere, tetujja. Saa zonna bagakikubako. Naffe tukyagala. Naffe tugendeko mu America, international media etugoberereko. Maama gwe bakuzaala lwakumeka, ffe batatuzaala? Ekyogero That is tekyaba. politics. Kati ate nze nze ngeri Nsereko gyazannyamu kaadi ze, ate nze I rather go with Nsereko, kubanga is playing his cards nga bwazikola ki, azizanya. Nze ndowooza azizanya smartly, kubanga politics wakuvunza nakwekuba. Kati gwe bakuvunza n'ota defend. Kakati kino Kyagulanyi kyeyakoze, naye yakubyeyo kaadi nti obadde onvunza, kati nkulaze wange. Tumpaka otya omulwadde waffe? Oba okitegeera? Kakati singa ne Kyagulanyi yalema okuzanya kaadi ey'okumanya nti kakati bali mu kuyita mu ono okunkuba, n'akwata na isolating omulwadde, omulwadde yandigenze wansereko. Naye kati yamanya nti amaanyi Kubanga alaba yuli amuyiriddewo Bobi. Amaanyi ga Nsereko gali luddawa? Ali mu kukozesa Segenya. Kyamazima Segenya alabika ng'omulwadde. Kakati Segenya kyolina okusooka, olina okusooka ofune Segirinya omuzze wano. Segirinya bw'omuzza wano, kitegeeza Nsereko takyalina kyakola ki kyalwanirira. Kitegeeza nti wadde abadde akukubye kaadi, omusirisizza. That is politics. Politics si muzannyo gw'abaana bato. Awo tuvuddewo, so batusisinkane mu part two, kubanga obukyayizo. Sente nno bazituwe zebasonda. Ani yasonda? Nsereko yasonda sente. Tewali sente yasonda. Abanaganda tebawayo sente, bawayo sente. Tewali yasonda. Olabo sente bazituwe. Tewali yasonda sente, tewali yasonda sente, tewali yasonda. Kakati Evelyn abadde Politics. alina ekivvulu kyasooka nekyongezebwayo, bampadde ne kaadi. Zubairi balina.